Soko kateke mwao. Oyo saha yennyini. Maka Ghetto Speaker penge bakakasiza oluyimba lwa Bobi Wine King Saha Nobianri wono ate omuyimbi King Saha avuddeyo nayogera ku luyimba luno lwe lugenda okubeera munanga ate olw'etabu eside eno bamitaje minati era nga nsinza kujja minati gi ngenda kubeera nga ntandika wali era nga amawuli agali mu kutwedinga oba obubaka obuli mu kugenda munanga ate vailo ku mikutu egy'enjawulo lwe luyimba nno munanga ate Bobi Wine King Saha kwesaalate ne Nobianri era nga bali mu kulisetinga oba nga lusetingiddwa esayidi eno kakati nno munanga ate Maka Ghetto Speaker abadde akakasa munanga oluyimba luno abaye ndi wano tubadde tuli mu kuwuliriza kayimba ka president ne King Saha ne Nubiani akapya kano bakayita kaliro mama goma chiche kitegeze emitwe ginesi kana kayimba kagenda okuggwa nkakasa bulungi nnyo mugenda kukola oluguudo lw'ennakawuka ate ekirala nkakasa bulungi nnyo kino sigenda kibagamba just basubscribing babere ku YouTube buli dakiika nemwe kyemuba mukola praise zonna zigenda kyuka tugenda kuddayo ku nnono ya music soko kateke mwao ate nga ku sayidi emu munanga ate ne penge naye nga abadde ali mu kakasa munange oluyimba luno esayidi eno. It is a brand new song, brand new wicked song. Bobi Wine King Saha Nobianri. Nino obuzindalo wange bwenteeka mu matu abamu bwe mumanyi obwa GBL bwenzannya oluyimba luno nga nzanyisa simu eno bwonna bukubiddewo lwaki obuzindalo bukubi olw'ensonga empuliriza gundi ya Nubianri baasi ye n'empuliriza Elvis Presley. Nubianri Katonda yakkola wallahi funa ku time omwebaza ekola story talented mama nyabo ayina teeke gyakubeera nengambo yo Elvis Presley yennyini kati guno okusosa okukuba kuno kwa GBL nga manyi kusigazaamu okutuukulula gwenda kuba kukuba nengamba nikansokezi kuno okulala mpulire ku gundi ya King Saha nempuliza verse ya King Saha bannange abadde Michael Jackson MJ yennyini Bobi Wine akutte MJ omuto ne Elvis Presley n'abagatta wamu ku luyimba lumu nga yagenda okujja yalugali nze ndulina sikirizibwa ddugaba mwe wait a minute sikimane noduzannyamu wano muwulire sikirizibwa kubeera nga nduzannya oyo saha yennyini kyakusagala bakawuli wabanganya okukagaba Bobi Wine alina okalonkinga bwe kityo nno munanga ate bwe kiri mu kutambula nkugambye ate balwesunze luno munanga esayidi eno era nga oluyimba munanga ate luli ku seti esayidi eno era nga wali omukulu munanga ate King Saha omuyimbi naye alwogeddeko esayidi eno sigenda kubeera nga nkulwisawo kansooke nkuweeko ku audio y'omwana mulenzi munanga ate King Saha ng'ayogera munanga ate ku luyimba luno. Ani yakubidde ani yadese idea ya luno oluyimba lwaki ojjula ebintu nga tugenda kujjula ati balulinze nnyo twagala tubeera ayina era abantu bange kyenyinza okubagamba basuubire muliro mwereere mulungi nnyo osiike ekiberenge ofumbe kacyayi osigale ku download ki batoni I know bwe kityo nno munnange era nga bwawulidde ate esayidi eyo nkugambye nti oluyimba luli ku seti era nga munnange essaawa yonna maaso ku lutimbe esayidi eyo kakati nno bwe nti bwenkoze era nga ngenda kusaba vidiyo osooka ogimpeera like kasita obeera nga tonaba kwesati n'okusubscribinga